lifestyle, mwebali nyo kubanga mtu govili ya kansubile mbulunji. Mbala msiza kumbenda mana Uganda, mbuga mamuti ya buli umji osinzi na. Webala akade kotua noba anga otu govili ya. Kakati, katuwa ngeo kubanafi, onakole gulo. Echa tuza kubanafi, abano offices, obaba ite ba people power. Polisi, weyazinze kwa chifocha, wali cheka moja. Abasajja bato ekifocha we a police yakizinze ko bubinyo police naba byokwirinda abalala yes ne byo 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 namaje ne bidala byo kusa kwecho byazinze ko offices za banafe aba NUP awo ku ekamboja nenge zongo yabazingisi zako bo aba police okusa kumogezwa police Fred Enanga sako ne nomyuka wo mogezwa wa maje amanyikidwa nga deo a kick, we're not there. What you also go to Kubanga Vio, Nevagamanti Bars in the offices, you know, Nancy Gandriva, a young Gandava jail, a window, Eva de Cosiba, Gayfana Zaki, even the Maji, or pulling from the Vadeva and Namus, and Zuko Zinota, Nevakonoga, very Sanga, you're waiting there, or pulling beds, a basement and coffee as Vambara. Is the Zana Razor Radio. Bama Jabagama is in a coffee, Zina Epitomoli, Zina Department to Maji, Bizino Mangasanga, the Kajibambara, there's the Omajimani Yamanafa ready to provide with military police. So, as a wound informs that is of Zuko and the Chip, Sabama Jabagama team. A very never now, at every case of Mutojo Venayo, a lavish gazette of Veranga via Defense Force Yuanga or West India. We were the Bazing Duaco. Boba claiminga, era magamba, nti batuteko beretsi zokka na uniforms na t-shirts. Ne bakubadde aba NUP, nga bakulembeddwa President His Excellency Kyagulanyi Ssentamu Odwai, n'omwogezi waabwe Joel Ssenyonyi. Bagamba nti bano webaze, batuteko ebintu bingi nnyo ebiri beyond kye boogera. Bagamba fayiro z'abantu zaatwaliddwa. Okuli fayiro yabaddeko emikono gya Bobi Wine emikono miliyoni musanvu abantu ze bali basayininga okumusemba nti aso abeere pulezidenti waffe. Okuli nomination forms z'ababaka ba NUP ab'enjawulo ezibali zaakuŋŋanyizibwa n'emikono gyonna egibira giriko. Bino byonna byatwaliddwa amidst okwewandiisa okutandika leero eggulo woofiisi ne ziriwo biweweza ababaka ba NUP. Jjukira NUP eyina abasuubira okuvuganya ku bwa paalamenti 4 plus. Ndoza. Bwe kutuba tubala abaka bitano mu nga mwabiri mu abali mu house NUP just yalese abaka kikumi bokka betataddewo so baso okubona omukusongu wangu labaka nga bibiri tomanya oba kikumi ataano so birenda byahapeninze mu mbeera ng'okuwandika kuba paalamenti kutandika leero bano ne bazingibwa ku offices zaabwe obakitegeera awo NUP bambuza lwaki ne miliyoni 2-3 zigambibwa okuba nga zaatwaliddwa. Miliyoni 2-3 zino zaabadde nsimbi nga bazikunganyiza mu pulojekiti yaabwe gye bayita mudamuda ey'okusonderako ababaka ba NUP abatalina ssente obukadde 3-3 obwo basobola okuba nga bateekako nomination forms obakitegeera so abwe kutyo bwebuliso bwe bityo bwe byabaddewo abapolisi n'abamagye tebaakumyawo bagenze maaso n'okuzingako ebifo ebirala nga ku kiyembereni awo baakutte ekiyembe kyonna ne bakisalako. Buli yabaddeyo ng'atunga engoye zino abazisuubuza bazikola batyasa bonna ne babazizingako era ne batwalibwa mu nkomyo era bagamba ekikokoto kino kigendagenda mu maaso tekigenda kuzikirira kigendagenda byeggwanga eby'enjawulo muli Masakane wala yonna buli alina ebintu ebyefaananyizako bino bagenda bitwala era bwe tebagenda koma ku bya NUP byokka ebya red bagenda kuzingako ebya FDC ebya Gold bajja kuzingako ebya Kiragala buli ekisa alina bereti ezo bajja kukikwata era bagambe nti byalina bereti eno. Ngojirina mujisalenda lingojiwe mumirembe kuli aina uniform eyo jiwe mumirembe otherwise bana kuwata ko kajja kujutuka okusinzira kuba kuli wanchi batugadde so baji bageze basoro kwa kabaku mbi ya chichine cha ichi chikolobere cha kero ndoko offices za bana fa ba NUP era nga abanji bavudde nga bana ganti mutufu wala utali umatifu nje okuvuganya kuno kuna bakutia nga bamba sibidwa kaguru kale bibyo nze wasemanya.